uncle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Bambita Simeo Nsubuga. Esebo bona remo. Mfuna report okuva mu constituency. Esebo. Nti otandika okubira abawagizi bange ne ba coordinator bange. Esebo. Nti muhumu za abaagala. Esebo. Naye nkusaba busayi muganda wange. Esebo bona remo. Obukyayi n'abaana abato oyina famire. Esebo. Bw'oba oyagala obulamu nensonyiwa kiri nze nkugambye byange tebiriko nti natumye. Esebo. So k'oba oyagala okubeera obulamu. Esebo bona remo. N'okukuza abaana bo. Esebo. Vva ku muntu gwe bayita Simeo Nsubuga. Tugamba nti sikugambye bino babiyita kufa na kuwona. Esebo bona remo. Nkubulidde misana nga enseeraba. Naye nkusaba busayi muganda wange. Esebo bona remo. Obukyayi n'abaana abato oyina famire. Esebo. Bw'oba oyagala obulamu nensonyiwa kiri nze nkugambye byange tebiriko nti natumye. Esebo. So k'oba oyagala okubeera obulamu. Esebo bona remo. N'okukuza abaana bo. Esebo. Vva ku muntu gwe bayita Simeo Nsubuga. Tugamba nti sikugambye bino babiyita kufa na kuwona. Esebo bona remo. Nkubulidde misana nga enseeraba. Owulira? Esebo bona remo. Naye nkusaba busayi muganda wange. Esebo bona remo. Obukyayi n'abaana abato oyina famire. Esebo. Bw'oba oyagala obulamu nensonyiwa kiri nze nkugambye byange tebiriko nti natumye. Esebo. So k'oba oyagala okubeera obulamu. Esebo bona remo. N'okukuza abaana bo. Esebo. Vva ku muntu gwe bayita Simeo Nsubuga. Tugamba nti sikugambye bino babiyita kufa na kuwona. Esebo bona remo. Nkubulidde misana nga enseeraba. Owulira? Esebo bona remo.